Omanyi lwaki ozina omukyala ng'oba omutandika tomala naye ate nga bw'ogendako ebbali oba nga bw'oba oliko gy'oli n'otabaalamukko osobola okumala. Ebiseera ebisinga bwe mba nsomesa ku musajja alwawo okumala nabagamba nti ne mukazi we asobola okuzannya loolu mu kino nga leero njagala kutunuulira ebyo abakyala bye bakola oba ebyo ebituviirako okuba obiviirako abasajja okubeera nga bwakutandika tamala azina mmana ng'obuzibu tebuli ku ye ng'obuzibu buli ku ggwe. Bino ebintu birina sides nga 2 oba 3. Waliwo ebizibu ebicontributinga ku mbeera eno nga biri ku mwami ng'obuzibu si bwange ng'omuntu. Ne wabeerawo ebizibu ebicontributinga ku mbeera eno nga biri ku fembi. Ne wabeerawo ebizibu ebicontributinga ku mbeera eno nga biri ku mukyala yekka nga yaliko obuzibu. Ng'era bw'ogendako ebbali mu butuufu buli luutu gy'ozina ogizina mu mbeera yaayo. Olwo njogera kwabo abantu abagesezzaako ebbali. Naye bw'oba nga tonagezaako bbali towulira bye njogedde n'ogenda ng'obuubuuka n'ogamba nedda mukazi wange bulijjo bannange alabika yaliko obuzibu. Sigambye nti mugende mugezesa ebbali kubanga nakyo si kituufu. Musobola okubeera nga ne bino bye ŋŋenda okwogeramu obirizolovinga oba mutuula mu ngeri y'emu oba endala ne musala amagezi ne musala entotto ne mulaba engeri gye mugenda okukiggusaamu. Namba emu, ebiseera ebisinga ebireetera omusajja okuzina nga tamala kwebowa ng'azina emmana. Omusajja buli bw'abeera mu mmana nga takufiiringa takuwulira talina we yeekutte ng'azina ali omwo alinga kitengejja nti tewali woowulira nti mpulira wano. Ku bibiri ofunako kimu, akasolo ekeebowa either kagwa oba si kyo kabeera mu state eryawo nga bw'onaabeera mu state nti wasanyaladde oliawo nti tekanyumirwa tekakola ki kali awo kazina buzinyi era obeera tonyumirwa. Sinti owoomerwa byokola naye guba tegugwa. Omusajja ebisinga oba abasajja ebiseera ebisinga ekikuviirako okugoba ekikuleetera akasolo ako okugwa kubeera ng'onyumirwa. Buli bw'ozina emmana n'onyumirwa n'owoomerwa kigenda kuviirako okubeera ng'osammula. Naye buli bw'ozina emmana nga towoomerwa tonyumirwa okusammula kujja kuba kuzibu era kujja kuba kutini. Kino olwo bakitegeeza ki? Kino kitegeeza nti tosobola kubeera ng'okola ki? Ng'osammula. Abamu muzina n'otuuka n'okugyayo omukira n'oguteeka wali n'obivaako ebyokulinda okusammula byo nga bigaanye n'ogamba wano sigenda kwesiba ku kintu kino kankikole ki? Kankiveeko nkireke nga bwe kiri. Naye nga wandiyagadde osammula naye nga kigaanye ate togenda kukikaka. Ekyo nga tukitadde ebbali. Ekirala ekiviirako abakyala oba ekiviirako abasajja okubeera ekiviirako abasajja okubeera nga bw'atandika omukazi tamala kwe kubeera nga abadde akuzina n'akusangamu oluusi embeera y'obukyafu. Ekyo nno kisobola okusuula akasolo mu ddakiika ng'emu ne kagwa weppu. Naye bw'aba agumidde embeera eyo omusajja oyo abeera ng'omuntu asanyaladde oba anaabinzi nti omuntu kugereze nti omuntu bw'omukuba n'omukuba n'atuuka n'amanyira obulumi ne bw'omukuba abeera tayagala kumanya. Kati buli bw'obeera ng'ozina emmana tugambe nti obadde ozina emmana agenda okwewenjula bw'ati ng'awunya akasolo oba ng'avamu ekiso ekitali kirungi. Bw'oba toyagadde mulaga n'ogamba koogumira ekiso ekyo kitegeeza ogenda kubeera ng'omuntu asanyaladde. Kisobola okuviirako okubeera ng'okola ki ng'ozina tomala. Jjukira omuntu gwe twogerako si muntu nti waalumu nagenza musisinkanako olumu sigenda muddira ono mukyalawo. Kitegeeza ekisu kino kigenda kuba kyekkuba buli lunaku lw'oba ogambye okwegatta naye. Kitegeeza tokyanyumirwa byakwegatta. Gw'ogendayo bugenzi kubanga munayine n'okutuukiriza omukolo nti neegatta kubanga ndi mufumbo oba kubanga tuli bafumbo. Sisobola kugamba nti sijja kwegatta, nina okulaga nti binkolera era nina okwegatta. Obeera ng'omuntu afuuse immune eri embeera y'okuzina emmana y'omukyalawo. Naye ate munnange nzaawe mbagambira nti sometimes muyiga okwogera. Omukyala ono bw'omutuuza n'omubuulira n'ategeera oluusaniza okuba tamanyi nti n'akasolo ke kawunya. Nga ngoge mazima nga yalobooza everything is okay. Naye gwe just imagine ng'oyingira emmana y'omukazi nga togenzeeyo kunyumirwa. Nabagamba ebisuula akasolo k'omusajja bye bikaleetera ate okubeera nga bw'ozina tomala. Kubanga oba towulira buwoomi. Either ogenda kugwa mangu oba ogenda kufuuka kiti nti oyingirayo buyingizi kimaafiya. N'ozina ng'ate togwa. Ekirala olw'okuzina omukazi ng'akubowa tasikina takola ki nga mu butuufu akubowa nga tuvudde ku by'okuba nti biri eri nti weebowa nti omukazi mugazi oba ki naye nga tasikina gw'okanya kuzina n'owulira nga bikkooyeza
akasolo mufo ky'okubeera nga kaleeta amazzi oba okubeera ng'osammula ne weesanga nga tosammula mangu. Ne wabeerawo n'abakyala abalala abaviirako abasajja okubeera nga tamala, ng'omukyala ono bw'obeera ng'omuzina olinza okuba nga munene ku ggwe oba nga ggwe oli mutini ku ye. Ne bagamba saagala nnyo okukozesa kigambo nti emmanangazi oba akasolo katini kubanga emmana zidifaaringa, tezifaanagana. Niyinza okuba obuzibu buli ku nze oba ggwe ng'obuzibu buli ku ggwe. Naye buli mukazi w'abeera n'emmana engazi naye kufuukira ekizibu n'obeera nga bw'omuzina tomala, omutandika n'otamala. N'abakazi bano aba analogo ayagala mu nzigiza tayagala omulabeko. Abasajja banyumirwa nnyo okulaba ku mubiri. Mu abakyala mukomplaininga nti senga omusajja wange bw'antandika tamala. Teri mukazi abinyumirwa ebyo, nze mbabuulira taliiyo. Nze sinnalabako mukazi angamba nti senga nze nyumirwa omusajja n'ambeeramu essaawa nnamba oba essaawa bbiri ng'ali mu kasolo kange yeetinyiinya. Sinnamufuna. Era oba gy'oli n'owulira audio eno oba video eno kyonna ky'onaaba ofunye. Commenting nga wansi awo ngambe nze senga biki by'oyogerako. Nze omusajja ne bwambiina essaawa bbiri oba ne bwanzinira essaawa bbiri sirina buzibu bwonna. Awo nja kumanya nti gye bali, naye fonna awo fonna awo sinnabafunayo. Nga mukazi ali awo ng'ali bw'atyo sinnamufuna. Era bwe ndiba mmufunye kale ndimanya. Then n'ekirala ge mazzi amangi. Munnange olaba amazzi ago tugaagala nnyo mu mmana era gawoomesa okwezina. Naye amazzi amangi galeetera akasolo okuba nga tekawoomerwa. Kaba kaseerera buseerezi muli, kaba tekalina we keekwata, kaba tekalina kye kawulira, obeera ng'omukyala alina emmana engazi. Kati amazzi bwe gayitirira naddala gagamuseereza, omukira tegugenda kuwoomerwa. Ate buli woozina omukazi ng'omukira teguli kuwoomerwa, ebintu tebiba bulungi. Kyo kye kituufu. Ebintu tebibeera birungi, tebibeera bikuumufu, bibeera awo bityo. So okubeera ng'omukazi anyumirwa oba ng'awoomerwa olina okubeera nga at least amazzi oyina mu mmana. Of course saagala obeere na bukalu, naye ate saagala obeere n'amazzi mangi gayitiridde. Waliwo abantu abamu nga bagayina nga talina kyaggakolera nga si ye yageetuma. Gwe oba omanyi nti olina amazzi amangi, fuba okulaba nti olina styles z'okola n'omusajja wo, nga style eno egenda kukuyambako okubeera ng'omusajja omukire osobola okugukwatirayo munda n'abeera ng'asobola okufiiringa mukko. Naye ng'ogaziyiza bulungi wenna ogimuwadde ogyasamizza aseerera buseereza atagala butagazi n'ongamba nti agenda kuzina asammule. Ate abo ekyo kyo kizibu nno nakyamaanyi kubanga ate kyaffectinga muntu ali sensitive. Nti bano timala mangu. Kyaffectinga nkoziko nga omukira gukooye bukoyi guweetamiddwa ne gugwa gokka. Naye nti nno nti onyumirwa mbu oli kunyumirwa kuzina mmana. Waapi oba togenda kunyumirwa. Byebyo nno ebimu ku bintu ebireetera abasajja okubeera nga munnange bwakutandikako tomala. Muyige okusikinira ku basajja. Ne bagamba osobola okusikina omusajja n'omusammuza. Muyige okusikinira ku basajja kubanga obeera nga amuhyping, obeera nga amukubira enduulu nkitwale bwento, oba amukubira engalo amuwaga. Kati mu kumuwaga okwo mwagenda okuva asammule oba mwagenda okubeera ng'olabira omusajja wo ng'anyumirwa ng'era asammula. Temwerabira omusomo guno ne twakukavaringako ko nga tukola live nnamba. Leero mbadde njogera ku bakyala bokka oba ebyo ebintu abakyala bye bakola oba ebireetera omusajja okubeera nga bwakuzina tamala naye nga kivudde ku mukyala. Naye waliwo ebintu bingi. Nabadde ntandika nabagambe tulina sides ssatu. Tulina okubeera nti nze naawe nga ffe tuli responsible. Ne wabeerawo okubeera nti omukyala yali responsible. Ne wabeerawo okubeera nga ggwe omusajja ng'oli responsible nawe olina ebyoluusi ebikuleetera embeera ey'okubeera ng'etambulira mu bulamu obwo. Temwerabira subscribinga, likinga no commentinga. Ate tubeera ne live buli lunaku ekiro ssaawa 2 ez'e Uganda 2:3 tuba tutandika live yaffe essaawa ezo ziba z'e Uganda. Emisana eba ya ssaawa 7 ku makya ebeera ya ssaawa 2 naye olwali tetwagifunye ku makya kubanga nayimusa ya bit late ate nga nina ebyokukwasaganya munnange ne sisobola kufuna kadde katuufu kakola live. Naye nga mbaagala nnyo bantu bange, nsaba Allah abankuumire abanjagalire mubeere bulungi temujjanga okwo. Omusomo gwo osobola ogunoonyaako kuno guliko ekigambo okuzina emmana nga toggwa oba omusajja azina emmana nga taggwa. Ojja kuba ogufuna olabeko owulirize olabe nga naawe ojjamu naddala mu ababonyaabonyezebwa ekizibu ekyo olabe oba ojjamu ky'ojjeemu. Bye bye. Yeah.